You. Amen. Ine chirunje ichija and how and I can authoritatively affirm it. Yes. Yeah. Singa chitusanga fena tuli muchibina kubanga ate please join for us mujoining for the betterment of us all. Akunsonga zo mukulu alano ze tubalekedde yo tuogeddeko ku mwana mulenzi a producer omugwe batira side zewa wana echireka mbade ndagamba kawempe kawempe nayo yankwata mutwe mundange mwana mulenzi rumunga buchali mu studio ngabwobera mu sinda mwe chiro producer of course alanizo yala alano ya akola music mwo mwana mulenzo munaja mu studio nafumita munne chambera ya kwatidwa for him is explaining bali bali wana accidentally namufumita bo fumita mtu by accident. I think mze kunze simanyo banze muntu ayagabate nyama te kansubira okole chintu mu butage bugende. Wajira naka boba mutemo from yes. Day one. How did Nechira le chintu chenkoze mbutali bugende le vate sekweka ngoma zo kutto muntu that means oli mutemo. So bamukute. Bamukute ayiranga abamuku bamukute babadde bakwano ba alano mwana mneza abera nyo ku social media nera bideri nyaliye bambi atuwadde mbozi yo 9 details. Natugamba naye yageza ko kubanga atakola chi muyingirira ayagala ku ba cameras zene bidala binji. Bamuita Sonko. Mkulu Sonko yo is actually our aina talent afanyo kubwana ina budansa ina bichiya. Actually chino chiti direnga tuakafirwa ba producer banji tuakafirwa wano dance kumapesa. Actually we are going to engage Muganda wa dance kumapesa tuongere no kumanya ye dance omusangu bafuni yato mutemo ye bidi bitye ntana bali bala jana ye mami aliaja maina bela ko kudwalira ne mami wa dance oyo ngola abambi mami tali fine wato mwana namala na muvako sabantu abato government ino kubanga bi following up baba kwa tugenda muno nyako katsoka tulabe mbozi yono ngabo jinyonyo de tuchikomeo mzee kaumi pita mzee ata ye mtao chali kugendele twice mwana utakane etumia utakane mzunga yeza sente kwa narimu mwande na hati mkwanzi samu kambo na ye cha mfumisa mwale akuta akambe na yada kumfumisa yonso mwale narimu wanja wa mfumita wa Unauwa kambe katu kila mwusimu kati. Hata usate kila kambu. Mtaweta kwa nakata buti na nziri kwa uokutio kundi. Mbani saa kumusu. Mte, arulu wache bintu wa vitu wala jita vya watu wala mstundi. Mbani kambe ni mwune kukita ni pia. Kwa nana linji musayi mwene na vyo. Wanawa sasubi. Mbani kumye unati mkita soo kati. Mbani saa kumusu. Nenge chutufu goya muta. Erinnya lyange nze Sonko Muhammad ndi wa Good Talent nsinzire ne boyogerere to promoting ebitone ebyenjawulo ngenaku z'omwezi 18 omwezi ogw'omukaaga twagwamu enjego twafuna ekikangabwa eri producer wa Fedraville Alan abasinga obunyigo bamanyinga producer Alano boyatibwa ekireka mu studio eitibwa volume 24 Fedraville Alan okutuuka okumutta yamutta yamusanga mu studio n'amukuba ekiso mu bulago wano n'avamu omusaayi mungi era Alani nassa omukka ogw'enkomerero okunoonyereza kwatandika okulaba nga twagala okumanya ani eyatta producer ono Alani si producer soso okutibwa mu ggwanga Uganda bana Uganda tujukirejje Danis Kumapesa yakubibwa n'amala ebbanga ng'ali bubi n'afa Moze Radio yafa bintu bifanaganako ng'ebyo bana Uganda kamba jukize Dizzy Nuts gali wangu yali munywanyi wa bebe kulu eyimba akayimba Fire Bandem Dizzy Nuts yatomerwa ku Victoria ekireka banja abazze bafa banja abazze battibwa mu mbeera efanaganako ng'eyo butayimbwa biso n'ebirala bingi ba producer n'abayimbi n'abantu abalaba na Uganda bana business nga bafa mbeera efanaganako ng'eyo nenyagala okubategeeza nti omuntu eyatta Dravile Alan yakwatiddwa ng'era omuntu eyakwatibwa erinnya lye Kalungi Peter ono abadde muvubuka era ng'ayimba nga wa Cool Spring omuvubuka ono abadde nga atera okujja mu studio ya Fairville mu 24 najja n'akola ennyimba era gwe mukisa gwe yakozesa okulaba ng'akubira Alan essimu ku ssaawa 11 ez'okumakya na ingira mu studio munda anefula agenda okola na lukamu kubechi so na amuta ono yali muvubuka goyinza okunyoma tabiza na miaka 20 kikulaga chinti wetuli mu gwanga Uganda tuli safe ono yakwatiddwa era ali mikono ali mu mbuga za mateka jayino kubiranga avunanibwa na ye twagala at least wadde banji bazze bafa ne batafunako bantu baabwe nga be banyonyodde ka abalala ne at least kuono wabeo ekyenjawulo amateeka gakole bulungi nnyo omuntu ono avunaanibwe ebyaddala osanga n'abantu baabo abafiirwako abantu baabwe ne batamanya abantu baabwe baafa batya nyagala okubategeeza nti bannayuganda twasobodde okufuna omutuuze ono Kalungi Peter nga mutuuze wa ku kyalo Well Spring ekisangibwa mu Bweyogerere omuvubuka ono otuuka okumukwata twategeera nti yagula akambe ku maduuka era gali ku Well Spring n'akagezesako n'embidoke ne kagaana okukola n'amala n'akawagala bulungi nnyo kuyagamba mbu bali yali amubanja obo kiraba
anokongera ku following steps zilonga fe achetumanya obulunje enyo mvuko no kutuko okutono yali aina chiro chagala okola choto ekiro yaina ekiroto ekyagala okola studio eranga lya mazofu na jita afunye keyboard nange munyini kama kogera jake wange kisawa munana eze chiro nageza kulaba nkitanya oluji neze nali munda nga seba ke bisere ebira namula bukiria ne mulaba ne manyanti ononno arabika agenda tuva muganda ku agenda kuva omuko omupaka rwatu mwala ofe arabika ali achimye kamera kubanze mini mujange nange era tuli mwe ebintu bye bimuni ne ebintu ebikozesebwe bya studio rwakuba yalo zantagenda bisanga wakati wakaje bita kolachi jesibira nabyo kuba bina office je bikolachi je bibi tumulabi kulira ne tumukwata okumukwata nga jitaya jitunde mitwalo 10 ne keyboard ya mara nabi tunda ngabi muzimbiride emitwalo 10 emitwalo 5 jira jinde emitwalo 5 keyboard najinde emitwalo 5 ekiraga tibina bitunde emitwalo 10 ne emitwalo 10 jitwala obulamu bwo omuntu emiranga nokwazirana okuva fe bakwano be family n'abantu abalala so banange tongero okwekuuma naye omvubukono yakole kintu simba yo kuba ekibi. Okay. Okay, tuyanza nyo Sonko omulimu ogwo. Yeah. Embera yeyo it's too bad Uganda nsetu ina tuka weyo. Kakati? Yeah. Ngebyo webichali awo